Abatujju bakwatiddwa abadde bamaze okwetegeka okulaba nti batega bomu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo naye ebitongole bya security basobodde okubanguira ne babayimiriza details zonna zireeta naye the buzz yugi tukugamba subscribinga onyigene kukaddeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna. Police ekute abatujju musanvu obaba terrorist musanvu bano bekusa obaba member bakabinja ka ADF nga bwekimanyi nti abayekera ba ADF babadde bagenda maso nokulaba nti batulisa bomu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Okusinziira ku mwogezi wa police Fred Enanga avudde n'agamba nti bano babadde bamazeeko kwetegeka, babadde bamazeeko okulaba nti bakola buli kimu nga bamalirivu okulaba nti betulisizako bomu babatega bomu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo naye ebitongole bya security basobodde okola ekisoboka ne babanguyira. Era bano abakwatiddwa bali musanvu. Abatujju musanvu bakwatiddwa. Mu bano abakwatiddwa mwe muli ne Imam Sulaiman Subuga. Imam Sulaiman Subuga bobo jukira emabega kwao oluvannyuma lwa bomu okubwatukira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ne mu kibuga Kampala. Ebitongole bya security bakola raid ez'enjawulo era bavaayo ne bafulumya report nti Imam Sulaiman Subuga yasobola okubanga adduka n'agenda ne yeekweka. Era bagamba nti Sulaiman Subuga abadde yeekwese mu bitundu bye Wakiso naye basobola okubanga bamutresinga ne basobola okubanga bamukwata naye abadde omukwabo abadde bamaze okuplaninga abadde bamaze okuteekateeka buli kimu nga bamalirivu nga bagenda kubanga balumba nga bagenda kuba batega bomu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo naye ebitongole bya security basobola okubanga bakola ekisoboka ne babatresinga era ne basobola okubanga babakwata. So iyo eba credit ya manyi ebitongole bya security bakoze omulimu ogwa manyi. Naye Fred Enango mwogezi wa police avudde n'agamba nti bano bakyaliyo bangi naye nabo bagenda kulaba nti bakola ekisoboka okulaba nti babatresinga mwebali mufwe abantu ba bulijjo. So bagenda kuba bakola ekisoboka okulaba nti baba malawo bonna babakwata. Nesawa zino eje elia UPDF wali mu ggwanga elia Congo bagenda maso n'okola ekisoboka okulaba nti ba eliminatinga akabinja kaba yekira ba ADF. Baba amakanda gawe bade baga simba wali mugwanga elia Congo mu North Kivu province. Na yeza wazi noenjogerera eje elia UPDF nga bakole wamu neje elia DRC forces bakole chisobo kukulama nti bakuba aba yekira ba ADF wali mugwanga elia Congo. Era yeza wazi noenjogerera aba yekira ba ADF bagiza kukulama nti beta saulesu nganti campus za wezisinga eje elia UPDF neje elia DRC forces bazi kubadda ni baso wole kubanga bageza kulaba ntibaba mala amanyi. The buzz yuji kwetu chali kulaba ntukutu sako updates zona mu entertainment, current events na sports.